amawulire amalungi agaliwo omuwala eyatta munne akwatiddwa. Very good news bananga Uganda police neyanzisa bana nyongera okubaagala ennaku zino naye nga bwe mumukutte twagala tugoberere tulabe ogundi yeki okitegeredde omuwala ono seba abadde yadduse ye njagala kubuuza maada gwe gwe bakutte okola ki mu kyaliya y'abasiraamu tetwabagana yena yerimbise mu kyaliya simanyi bamubuuza how did you reach in this country I don't know mwabadde mumanyi bw'obeere wala Uganda police tekutuka omuwala bamukutte nga bwe wattamu kati mbuuza wattamu nodduka emisinde the Lord has done it finally naye temuddangamu okwambala sharia z'abasiraamu olaba naffe abasiraamu abatali batuukirivu mu busiraamu bwaffe sharia twazeesonyiwa butabavumaganya muve mu sharia z'abasiraamu n'ebikolwa ebibi waliyambadde akakete oli musiraamu gwe yambadde sharia y'abano omuwala ateeberezebwa okutta Jovia 1 2 3 5 ate mulowooza poliisi temukutte katungulu mbeera nkusazeko omuwala ono abadde yadduka oluvannyuma lw'amawulire okufuluma nti yasse Jovia best friend we omuwala ono yadduka munnange yadduse agenda boyfriend we omuzungu agenda okulaba amawulire gasusse ku social media omuzungu yakutte essimu n'akubira looya we n'akubira poliisi we twogerera omuwala ono ateeberezebwa okutta Jovia emuyina mu 5 lwakuba yakyali ku kiri kisitole kye yatuwandiikidde nti Muhammadi eyali ava e Bulaaya ye yatta Jovia naye we twogerera ali mu ngalo za poliisi ekibuuzo kiri kimu woba sigwe watta Jovia kyekyakudusa bassebo ne bannyabo njogeddeko n'omusirikale eyakutte omuwala ono eyatta Jovia n'omusirikale aŋŋambye batumye omwana omuwala ne nabo bamutya bagambye nti omuwala engeri ayogeramu agamba si yatta Jovia nti omuvubuka muyita Muhammad nga bwe baali mu kikolwa ky'omukwano ekya threesome ye yatta omuwala mbu ye yamuyambako okuzinga omulambo mu ssuuka era n'akwata ebintu bye oludde byali ne bakola ki ne bayitamu bassebo ne bannyabo tuula tokyusa kalimiko buli kikwata ku eno case ngenda kukibawa gwe just stay tuned beera ng'okeberako buli kimu ngenda kukibawa nkibasosottolere mulindeeko. Breaking news, Lozi akwatiddwa. Ono omuwala yadduka ng'amaze okutta mukwano gwe Jovia bamukwatidde Kenya. Yali yagenda wa boyfriend we omuzungu we yatuuseeyo n'akubira looya we n'akubira poliisi ne bajja ne bamukwata era nga omulaba awo yeye wano ku kampu wano okola mulimu ki wano wajja otya okutuuka wavaayo kubanga ekitegeeza oli Muhammad yamala okutta omuwala naye watnibanogeeri enviiri egondi yazini ebintu byewawateeka wabirekamu ebintu kati wano ku kampu wano okola mulimu ki wano wajja otya okutuuka wavaayo kubanga are actively investigating a murder incident that occurred on the 20th of August 2026 between midnight and 6 a.m. The deceased has been identified as Namulia Jovia, approximately 22 years, who was working as a waitress. It's alleged that approximately 7 months ago, the deceased Namulia Jovia
rented a room at the earlier mentioned address. After about 3 months, Jovia received a female visitor identified as Turinda Mukama Rose, who later began staying with her in the same room. On the 20th of August 2026, the caretaker of the houses received a call from relatives of the deceased inquiring about Jovia as she was reportedly not responding to their calls. The caretaker, together with the deceased sister, proceeded to the room where Jovia was staying. Upon arrival, they found the room locked. On looking through the window, they observed blood stains inside the room. They subsequently accessed the room and found Jovia lying in a pool of blood. However, her friend Turinda Mukama Rose was nowhere to be found and is currently being sought in connection with the incident. Police are actively investigating a murder incident that occurred on the 20th of August 2026 between midnight and 6 a.m. The deceased has been identified as Namulia Jovia, approximately 22 years, who was working as a waitress. It's alleged that approximately 7 months ago, the deceased Namulia Jovia rented a room at the earlier mentioned address. After about 3 months, Jovia received a female visitor identified as Turinda Mukama Rose, who later began staying with her in the same room. On the 20th of August 2026, the caretaker of the houses received a call from relatives of the deceased inquiring about Jovia as she was reportedly not responding to their calls. The caretaker, together with the deceased sister, proceeded to the room where Jovia was staying. Upon arrival, they found the room locked. On looking through the window, they observed blood stains inside the room. They subsequently accessed the room and found Jovia lying in a pool of blood. However, her friend Turinda Mukama Rose was nowhere to be found and is currently being sought in connection with the incident. Finally, ono Rose eyata bestie we bamukute bamukwatidde wa boyfriend we. Yaddukidde wa boyfriend we omuzungu gye bamukwatidde. Okategedde boyfriend agenze kulaba omuwala gwali naye nga yona ali okutrendinga ano gwe bagamba mbu yase bestie we. Okitegedde ekintu ekyo munange ng'akubira looya we nga bajja nga bamukaba swi ku poliisi. Okategedde trust bazungu at your own risk. Abazungu n'amazima bali bati. Nze kyemanyi ku bazungu, omuzungu n'amazima bali bati. Okategedde mbusimanya byanguzi ababa. Omuwala ono eyatta munne, eyatta best friend we n'alinnya n'agenda e Dubai n'amala n'atulimba mbu omuwala asimanya omusajja yamusse, simanya bamalokola, simanya kathirisaamu ne bamukutte. Okiwulidde? Iye poliisi emukutte e Dubai gye yagenze. Omufuta awummudde, yabadde amanya adduse nnyo. Saba okumanya ono omuwala mufere yatta munne n'amala olukwekwe gamba yalukola dda ne banne ne batta munne, ye n'alinnya n'agenda e Dubai. Okiwulidde? N'alinnya n'agenda n'amala n'awandiika kasasiro mwe simanya busi ye yamutta, simanya omusajja ye yamutta. Mukama amukutte. Katonda tasonyiwa bakola bibi. Bakakutta akawala akazibu, bawala muli bazibu nota munno olw'ebintu ebitaliimu. Bakakutte. Yes. Okiwulidde kintu ekitegeeza oli Muhammad yamala okutta omuwala bwe naye wattumagendeeri enviiri egondi yamine ebintu byewawabiteekawo wabirekamu ebintu
Kati wano ku kampu wano okola mulimu ki wa? Wano wajja otya okutuuka? Wavaayo kubanga omwana ow'obuwala Rose tulinda mukama agambibwa okuba nti alinako kyamanyi ku nfa ya munne gwe yabadde asula naye Jovia Namuwulya. Kigambibwa nti poliisi kyaddaaki emugombyemu obwala. Kigambibwa nti Rose asiŋŋaaniddwa mu nnyumba ya boyfriend we, nga kigambibwa nti boyfriend ono yatemezzaako poliisi neddukiramu bunnambiro n'emugombamu obwala. Byebyo nno nze Matiti. Finally ono Rose eyata bestie we bamukute bamukwatidde wa boyfriend we. Yaddukidde wa boyfriend we omuzungu gye bamukwatidde. Okategedde boyfriend agenze kulaba omuwala gwali naye nga yona ali okutrendinga ano gwe bagamba mbu yase bestie we. Okitegedde ekintu ekyo munange ng'akubira looya we nga bajja nga bamukaba swi ku poliisi. Okategedde Trust Bazungu atiyo on risk. Abazungu n'amazima bali bati. Nze kyemanyi ku bazungu. Omuzungu n'amazima bali bati. Okategedde mbusimanya byanguzi. Aba abantu ebintu byenguzi tebabimanyi. Mbusimanya bakukweke. Okitegedde ndoza naye atidde bulamu bagambye owaayi. Olaba yasobodde kuta besiti wolonze we munyiza. Bamukutte wuuyo. Naye era alemeddeko nti Muhammad ye yatta ogenda kubitebya. Breaking good news tieni atin yahoni na mawar machungolong rawotere tupi palongolong Joviani Gold Rose John Mahako Power me media boyfriend erong washo borobero na no video come media then tell police come police gone there and they catch him.